Uncle Bula akomawo. Etuse. Kale kakati ndasooka tufune papa. Soke tufune papa. Nagambya ntya ggulo. Wangambe nti Uncle Bula musoso waze nnyo. Njagala kusooka kwebaza Katonda olw'okutusobozesa okuwerekera maama waffe mu kitiibwa nze kye ŋŋamba nti kye kimugwanidde. Tetukulidde nnyo eno ffe era bangi tubalabye ng'omulundi gwe gusooka tubadde mubuyenze maama wo gundi nze baba wo gundi nze gundi bwe ntyo naye balina engeri gye baatukuttemu entuwadde okubeera nga tetulina bweraliikirivu tuli waka mmanyi mutudde wano mwenna ab'engabe maama ng'anaatera okusiibula abafamire ffe twali tetumalina kumanya nti oba maama inaayinayo ettaka naye mu myezi ebiri giwezi myezi ebiri ne muyita maama ne mumugamba jangu tukuwa ettaka lye ne mumuwa maama ekazi ziri awo 5 kitegeeza nti nno abaana bannalubega weetuli kubanga tulina olujja lwani lwa maama abadde alina sukaali nga mungi ddala kuba enaataaka ebadde yakusatu wano olwo era yasoose okutufaako ng'olwo tannamanya nti alina ki alina sukaali mwanyinaze ali awo Solome nga mukwano gwe nnyo basaba bonna Solome yankubira essimu n'aŋŋamba misaaki nti wandi maama ali mukalwali wano enajjeera naye alabika tali ki alina obuzi abadde tayagala kututawaanya nnyo ng'olumu yalowooza asobola okukikola ki okukyemalira maama ali mukalwaliro wano naye akalwaliro si kalungi tujja kuswala konze okakasa nti konze kati bannaŋŋamba nti kyekyo konze kale gendayo olabe maama bwakola ki bwali kumbe mukazi wattu yafuna amaanyi agatambula n'atuuka naye bw'atuuka ate n'anafuwa nnyo kakati ate abasawo mukifo ky'okukebera ki ekitawanyi omuntu bongera kumuwa juisi bakola biki abasawo awo yagenda kumbe omukazi sukaali ayogera kola ki Solome n'atuuka n'aŋŋamba misaaki wandi perezayo $10,000 konze gya motoka nti tulina bye tulina okugula maama tumutereeze bwe nawulira ekyo nemanya maama takola ki nemugamba Solome funa emotoka mangu era baba nkwebaza kuba maama yali afako olw'okusooka nsaba emirire bakulabe essimu yo yataasa obulamu bwa maama okutuuka leero kyamukwatako n'ankubira konze neŋŋamba abasawo mukole kyonna ekikola ki ekisoboka ngaera bwe nagamba bakojja nga mbakubidde nti maama bw'afunanga ataaka kuba olumu abadde agayalamu okumira ki eddagala sirimu kumusalira musango mukadde wange naye ng'olumu kuba abadde musabi nnyo ng'era olumu aga nti leero Katonda wange yajja okukola ki kumbe sukaali ate alina olumu kyebulaba ekyo ate nkisabako ku basumba nti bw'ondabanga nnina obulwadde obwetaaga okumira ekkerenda wakati mu kusaba ŋŋamba nti n'ekkerenda likole ki emire n'olukiiko luna Yasiini Kawesa muliwa Yasiini Jime abali okumpi abamanyi nti mukoze bannange nsaba munkubirire ku bantu bano mu ngalo bangi bakoze Haruna mu biro yabadde mu mmere era bwe batewoomye yoyo bwe baŋŋamba nti maama afudde nasitukirawo saaleeta lugoye saaleeta kiki saaleeta kiki nentuuka wano nga sina kintu nakitya nakimu bwentuuka wano nno nga tewaliwo kiriwo eŋŋamba kakati tukoze tutya kuba nasooka mu ddwaliro nentuukayo tukonfaamu nti maama akoze eki ono mwanyinaze natya kituufu nangana kituufu konze kale maama asooka abeere wano kankubira aba funeral service agire mu kitiibwa kyalina okugiramu si kumusitulira mu busuukasuuka ekibi kini bagala agira asigala mu ddwaliro naye ŋŋamba kangende ewakojja tulabe bwe tukola ki tubeere mu mbeera etagenda kutuswaza ne tutuuka wano nga nno tetulina abasajja bano bakavuma okumanya bazibu ne batula ne bakola erimu sente empitirivu netululira abasajja Isa Yasiini nebaga abasajja mwe tugenda kukola amaga ne banambisa kiteri mbaga gyogenda kukolera maama wo ndala
oloza maama usinga muwangaza emyaka egisoba 2 obadde ogenda musipendingirako sente mmeka kkiriza ozisipendinge kati neŋŋamba nti ne bansumulula omutima nange neŋŋamba kale kijja tukole ki ne tutandika byebyo kati omusabire mwenna ababaddewo ku lwa papa mwebalire nnyo mwebalire ddala kale nga